Ono omukazi agenda agamba mbu simanyi queen queen bikwakwajjo, simanyi atunda ebyoya. Notunuli eyetunda alina yakunkumuka dda. Yenna ebizigo bimwokeza kati oba tunula ti mu face embala kaso zitunula zitya. Mbu naye avuma alien skin. Wayenjererangayo ng'oyagalayo ki? Wayagala okuguza abaana ba Fangoni ebiwuka baagaana okugula ebikunnembi. Wali oyagala mwali mwetunga kuba ibula kabadiya. Abakuzina kajegere nga toboogera. Tebakusasula. Olaba bakuzina kajegere naye nga tobulira. Wali yakuteekamu ekigere kiramba omugulu. Naye oli ku alien ovuma buli lunaku bw'olya emberenge n'omumekererako emberenge. Buli okyuya ebizigo bikugwako alien. Abaana ba Fangoni bakola ki? Bakunoonyako ewuwo bagwa bazungirangako. Naye naawe obolooga. Gwe tolina na right eyogera. Omukazi yenna n'ova mu public n'agamba nti simanyi ntunda ebitundu by'ekyama, tunda ebikujjukujju ebikulukuto. Otunda ki? Otunda ki? Otunda ki? Nga n'emisuwa gyakwegatta. Anyway, eyo mpitiddeyo buyitizi. Liita ekyo nkyogeddeko mu Nina abantu bennengera abali mu lutalo nange, naye ng'omuntu gwe muli mu lutalo naye mumumanyi bulungi. Ekisookera ddala mbalaba ng'ekyokulwanisa kye muyina, muyina nnyo ebivumo. Kaakati omuntu gwe muvuma mubadde mukimanyi nti museegu bulungi, era ebivumo byammwe mbiraba ne neesekera nako. Ne bajjajja bange bakaseegu ne baseka, mukitegeeza munsanyusa. Naye ng'olabye bwe kiba okubeera mu lutalo n'omwana w'emisambwa. Olowooza ononvuma mumbike n'okumbika, munvume kiro na misana mbu mubeere bulungi. Mujja kiwulira olwedde mwatandise ddo kiraba. Leero mmwe nina ne gwe nalabye wano nvuma ng'ebizigo byagaana omugondera. Kati obeera otya nga n'ebizigo just chemical sulfur yagaana okukugondera n'obiva nako n'oddamu n'oddugala ng'enzikiza y'omuttako ng'ovuganya na kyoya kya muttako, kyokka ng'omuntu gw'oyagala oyombesa ebizigo byamugondera. Kati olaba ne chemical yagonda, olwo mmwe baani abagaana okugonda? Laba nno ono. Naye gwe Queen Masolo omumanyi oba?